Aungezi kasande wede, bakali butemu basatu, abali batambulira ku pikipiki ya boda boda, baku omutaka w'ekika ky'endiga, Lwomwa Daniel Bosebyasi, ebyamujja mu budde, bwe yali ave mukono mu kyaggwe, okulambula ku bazzukulu be. Abatuuze be Lungujja, abatemu we battira omutaka, beekolamu omulimu, ne babagoba, era okukkakkana nga babafunzizza, era basobola okukwatako babiri, omu ne bamumiza omusu, omulala ne bamukwasa poliisi, ng'akyali mulamu, wabula eky'ennaku omuntu gy'omu yabayita kulitalaba na malamu omusubi. Okusinziira ku mawulire poliisi ge yafulumya ku batemu bana ababiri abatuuze be bafunzaako kwaliko Sserunkuuma Derek omutuuze we Lungujja mu zooni ya Bulange A era ng'ono tukitegedde nti ku kyalo kuno kwe yakulira ne bakadde be kwe bawangalira ebbanga. Sente wa Bulange Ezoni Sserunkuuma Edward akakasiza nti kituufu Sserunkuuma Derek abadde amanyiddwa mu kitundu kye kyokka ng'okuva bakadde be lwe baafa abadde takyalabika nnyo mu kitundu kino. Yali abeera ne maama waawe naye ng'akeera n'agenda kale nga siintalakitinga nnyo naye naye nga mmulaba. Sserunkuuma atubulidde nti yakoma okulaba ku Sserunkuuma omwaka oguwedde bwe yali amutwalidde ebiwandiiko ng'ayagala amutereka omukono asobole okweddiza obuvunaanyizibwa ku bintu by'abakadde be wabula mu kitundu kino abadde takyabeeramu. Yajja omundi ogwasooka ogwokubiri n'ogwokusatu kubanga ebbaluwa twali tulina bye tutereezaamu waliwo bye twali tutataddeemu amanya ge tusataddeemu ku baana b'omugenzi. Ono agamba nti ne pikipiki yakozesebwa mu ttemu lino yali ya Sserunkuuma kubanga agirabako n'amaaso ge bwe yali agenze ewuwe ng'aliko byamwagaza. Yajja ku ofiisi emirundi ng'esatu ng'agirana ku piki ne mugamba ye kati ovuga boda boda kwanze luli namulabanga talina piki. Nangamba ye mvuga boda boda ni mugamba vugira wanti mvugire ye nguru. Ngabo ekitera okubeera ne mu bitundu ebirala ne Sserunkuuma ebbanga lyamaze mu kitundu kino. Bangi ku batuuze babadde tebamanyi mulimu gwakola era okuva nnyina lwe yafa abadde tamanyiddwa gy'abeera. Kati okuva oluti yadda kati all of the sudden ne mpulira ate kati nti ate ye yabadde mu ekyo ekikolwa ky'okutemula era ne neewuunya nnyo. Sserunkuuma ategeezezza nti obumenyi bw'amateeka naddala obw'emmundu mu kitundu kyabwe be baana baliwo newankubadde omu ku bali bakulira akabinja kano ak'okubbisa emmundu gye buvuddeko yakwatibwa ab'ebyokwerinda. Bateega ng'obudde bukya n'akawungeeza awo wabeerawo jjamu ku luguudo luno waliwo junction wali gye tuyita Nsibambi junction okutandikirawo okudda eringodde Rusazi akabinja ako we kateegera. Abamu ku batuuze abataagadde kulabikirako ku kamera zaffe batubulidde nti Sserunkuuma bamumanyi bulungi ddala era abadde muvuzi wa boda boda kyokka ng'ebyokwenyigira mu bikolwa eby'obubbi babadde tebabimanyi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango ategeeza nga poliisi bw'ekyasamba ensiko okunoonya omutemu owookusatu eyamalamu omusubi era etaddewo ekirabo kya kavuwansimbi eri omuntu yenna amulabako. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika.